mbagala nnyo mbagalira ddala mwebale kwekuumira ku mukutu guno gwennyini ogwa Ugandan Lifestyle 0309 6 8 5 2 enamba gy'osobola okubeera ng'oyitako alojanjabibwe endwadde zonna wammangaawo ausas pressure sukaali omugejjo amannyo agaluma namba abasajja nkusaidya ekiseke tebitambula bulungi kati abantu abagenda maso n'okubeera nga batendekebwa mukyaka mukyaka ne babayigiriza okukwata emmundu akyewunyisa okuba nti beenyigidde mu kusobya ku bakyala babiri kati baasikaali nga bakampani eya Magino Security Company Limited bano nga badde bakuuma sayidi zeeyo Wakiso okwolwo oluguudo olwo Kampala Hoima Road awo mu bitundu byeyo e Namusera munnange kuno kwabaddeko amanyikiddwa nga Kawuka Cornelius ne Okero Julius kati abawala abadde bagenze okutyaba enku ng'omu wa myaka 23 omulala wa myaka 19 munnange sayidi zeeyo mu kibira kya Tebaggwa Richard gye badde basobodde okubanga basazeewo bayingire okwetetenkanya balabe ki kye banaafumbisa ewaka kati basikaali banene ababiri olwabalabye asitaani n'abambala obwongo ne bukyuka ne balabanga bafunye enva ez'obwereere bano badde banoonya nku zigenda kufumba nva ne baneeno ate ne balaba enva ez'obwereere basobodde okubeera nga bakookinga emmundu zaabwe era ne bajja kwe kusalawo okubatiisatiisa ne babagamba mukkirize mukole kye twagala mubeera nga mukyagala okwerabako ku nsi nga muli balamu munnange nga bw'omanyi nti emmundu etiisa era omuntu bw'akwata emmundu yabeera mukamaawo bano nno basobodde okubeera nga bakkiriza nkukkiriza munnange omwami Okero Julius kosa ne Kawuka basobodde okubanga bejjirako eyaabwe bano nno emiranga gye baafunye tegyabadde gya ssanyu gyabadde gya nnaku egirimu amazigo olw'ensonga nti ekikolwa kye babadde bakola bano babadde tebakkiriziganyiza nakyo ng'era basobyako basobye abawala olwabalese nga bali bamaze okwemala eggoga babatadde era mu kubata nabo ne basalawo okujjaawo ku poliisi ya sayidizeeyo e Namusera okubaloopa era munenga omanyi nti ekikolwa kye bakoze kyabadde kibi ate nga musango gwennyini poliisi asobodde okubeera ng'ejja era neebasalako neebatwala neebaggalira nge bavunaana emisango egy'okusobya ku bakazi kolowooza owa sikaali abafuna sente meka kati ofuna akasente katono ate oyongedde omusango ku musango munnange ebyo byabaddewo eyo ng'abawala babiri bagenze okutyaba enku basikaali ne babasalako ne bagenda maso n'okubeera nga babasobyako kibi nnyo kibi ddala nze sigabwa mu Rashidi.